either win or lose. Ogira mu kibiina ki? Kiina kibiina, ebibiina bya wano byonna bya kiyaayi. Kooti? Naki kooti. Kubanga ebizibu by'abantu byonna mba nabyo wano. Sirirabira. Tambula nabyo wano, mbitunako ne manya enguudo mbi. Mukaaga, ndi ku baloti. Era olumala omuzannyo guno nga tumaze projects zaffe zonna eziddako. Tunoonya mikono. Cabinet weri. Yamani ddala. Ate nga naye ba bad drama. Kubanga tutegeera ba dramatists. Tutegeera nnyo. Kati saagala abantu be simanyi kuba bano mbamanyi nti ajja kubba ekikumi ky'abandi ono ne sijja muteekako. 2026 ndi ku baloti era nzija n'akabonero kange. Kooti sirina kibiina kyonna kye nzijiramu. Ebibiina bya wano tebiriimu makulu. Ebibiina bya wano nze saagala kulaba baana b'abantu nga bafiira ku makubo olw'okuba nti shamimu. Sirina muntu gwe ngenda kwadde ekikumi timpa akalulu era sigenda gaba sukaali yadde simanya fiizi yadde omunnyo. Ebizibu by'olina bikumala oli wa ddembo gamba nti you need change ojja otikinge kooti oba osigale n'ebizibu byo. Ogume so no gant you don't need change. Zezikiriziganya n'abantu. Pade yali comedian, I'm not a comedian, I'm a dramatist. Meti ye Uganda nga sina ajja kuba president. Etuzimbire theater. Tetuyina theater wano mu Uganda. Tetuyina theater. Yatuleetanga twayina theater. Yali Royal Theater ne bagimenya. Bati Valley Theater. Singa mga yane mnyi amu kone Uncle Abe. Mujia tegera nti wali theater. Yo theater teliwa. Abona nyuna yu. Atenga tayambi dua. Era nsaba nyo bana katemba wa dramatist. Tuyameko nyo Uncle Abe. Okula ntuteka wa abantu. Bategere Bati Valley. Hello? Bana maulie bana nge. Bate nabye njogera nsaba. Eya theater. Setu agala. Na yoro omusimbi omungi ogusabibwa awo omuyitirivu kumuyindi oyo wekanga nga ina yesi yaffe labonite eno gye mulaba maka ga muntu yageekwata kati anko katende naye baamuteekako omusolo ku staginga wano omusimbi muyitirivu wekanga nga abaana tebajja ku staginga bw'aba talinaamu kasente n'ebintu ebikuwe ngena kukuba ayinza nokuba kateninga mukyazanya kyovola banjagala abasigaye babeewo nga bangi otuba tukyazanya n'agikuba arespectinga ki ba dramatist National Theatre yeewuunyisa nga theatre yansi ya Uganda gye tulinga gye tulina yali yafuuka y'abafu nga batutwalawo nga tufudde mukama atuyambye nti management eriwo kati egezezzaako kuba tugirangidderangidde egezezzaako okuzza abantu era mbagamba nti nze nabasaba aba National Theatre bampe ebintu bye neetaaga kuba theatre yaffe ne babimpa singa tunaayimira tumanya nti theatre yaffe bajja bitwa ne tuyingisa aba National Theatre bayongere okulaga abaana ba dramatist nti maka gammwe gano abaana bagitya era omuntu okukubuuzaga wakoledde otya o rehearsals wakoze otya okubeera awo naye nga bw'obuuza management ya National Theatre ekugamba byonna weebiri byabwerere kubanze ne billboard zange zonna weeziri ku National Theatre ez'omuzannyo naye baabimpa ku bwereere kitegeeza National Theatre weeri nga